ebisinga tukera ku makya n'oyagala omuntu nga tosoose na kunoonyereza kiki kye bakola ewaabwe bali batya kugamba tugenda lwalaavu ebigere ne bitutunda n'okera ku makya omuntu wamugye mu bbaala tumutegedde na mutegero kakana dr kyajjula ina ne bakikuwabula kati njagala okubuuza osobola okera ku makya okufumbirwa omuntu nga tomanyi culture bulungi nnyo kati culture kye zisobola okusukka kubanga nze mmanyi abamuli asooka ogenda kera ku makya ogwemba muli asooka omwana bamuli bintu bingi nnyo kati ngana ddala waliyo cultures endala nga side ze Tanzania eyo olunaku lwe mubeera mufumbiddwa omugole omukyala n'omwami bwe mutuuka mu kikolwa eky'omukwano senga abeerawo ku kido wali standby nga nettala kweri akolawoobika tebwebise lwaki oba webika ngaalaba obubina bwa bba wange ne bwana abulaba alina obulaba alabe nti no bye yakutendese byebyo omwanasenga batanoonya waliira bba wange omanyi waliwo privileges zijja n'omwana nga bamuwasizanga mbeerera kati nessenga ensonga lwaki alina okubeerawo oba baalina banubbi abamu culture eyo eryawo bwetyo bwetyo siri very sure naye kweyo nabo alina okumakinga sure nti eri essuuka gye weegattiddeko kuliko omusaayi agifulumye wabweru okulaga nti kyetututte si bino byemugana nemuteekayo omukunzaogeeeramwanaguo tulabisizza nnyo bwotyoemazima era mufunza yes naye olaba abaana bano kati anti jjukira kati kyakyuka omusajja agenda okukuwasanga kumuddemu enzaalo nga mwendaa abaana bano nayinga salawo mpasa munyankole munnange era mukama nanyama nga sirina getulisizako ayinza okugamba nuna obugere ekiro kiramba nze anyway mu ekyo ekyakalikya nze mbadde enteesa omusajja bw'oba omusiimye nga tonaba kuzunga kutijja kumuzaalamu mwana nakumufunamu lubuto tambula naye osooka omumanye omutegeere bw'osula naye mukwano omusajja gw'osuze naye otegeera ati wulira kyekyo kyenkugambye nti togenda kubeera naye wiiki namba oba wiiki bbiri n'obutamunoonyerezaako mu sakozi ze era wabeerawo signs olaba let me tell you something there is a possibility olaba abasajja bano asobola okukukweka ekintu emyaka gyonna gw'omanyi ebbanga lyoma kaakati nze naddala nze alinga detective mu relationship omanyi ebintu byezula ku boyfriend abaana b'obuwala mumanyi bwetubeera ba detective kati weebuuza singa bw'obeera omufumbiddwa omusajja atuuka nga ebintu byabwe tebitegeerekeka nze waliwo eyo anaye ebigere ebintunda wanu kebamada kandubawe waliwo ekiseera bwe natuuka musajja oli nga muvubuka mulungi va kwoyo nooyo bwe yakiŋŋaana eŋŋamba ono asobola n'okunzita omuvubuka twatuuka nemugamba manyize nnemerako nemugamba take me to your home nangamba can you do housework nemugamba si kyakukola housework nze ntwala nze njagala kulabayo gayinga nkweka nagenda okutuuka ewaabwe sandu ngaki nga ninga atutte jjajja muwanga nga buli mpewo eri kwoli nga amaka gaabwe bwatuukawo ziwalampa maama nyabo buli bwe bwetolodde nga gaali masabo nga tuli bantwaleyo munda ekaliisiso naye nze nakatebakuliirayo tosobola kundya nga ngamba wigo mukwano natuukeyo nga amasabo getolodde nensooka neŋŋamba kati maama blackmani kyekiseera wenyweze nti yes ŋenda okutuuka nga maama nga balina ekinyawo kati omanyi bali abasamize bali abenyininyininyini ndaba emmere bajjula naye nga bye bajjula sibitegeera mbuwinenamugamba nangamba noowa newaffe bwojja tosobola butalya nemugamba nedda nsaalabamuliiso naye mukwana akasege kebasooka okunyingizaamu mbutubuuze kwani ku taata we ne bayingira ngenda olaba oluggi lukoze bu nga lwegadde maama tutuula
munda nga tewali wadde akazikiza kole wadde akantu kola ba wadde akatala ebintu bimpita ku mutwe bwo wevu ne mugamba nangamba katonda anti kati kakati kankubulira abaana abo buwala nga babatuzisa babina n'ebisinga bebakana misota baina n'ebisingaawo ebintu ne bimpita kakati nga cowboy mututteko nga ngamba yo kakana kakana ebintu byampita ku mutwe ne bimpita ku mutwe ne bimpita ku mutwe naye ng'eriiso kalu sina kye ndaba after a while ne baggulawo mbono tugusiibye ne ngamba mulimba ngamba bebe thank you for being brave ne mugamba you're welcome nanyingiza mu motoka nenga tolikogwa ngamba matoke taddanga mukundaba